Omukulu Bobi Wine e South Africa ku mirimu munnange ate emitongole esayidi eno munnange atuukidde maanyi wali ng'ali mu kutuuka munnange ate mu kifo ekibadde ekiteeketeeke obulungi ate nga ye mwana mulenzi munnange ate King Saha ku mulundi guno agenzeko munnange wali ku ssomero n'akyalirako omu ku wa famire ye esayidi eno. Bambita Jaminati sinza ku Jaminati Yugi kansuke nkutegeezeko ko wali ekiri South Africa munnange kitokota butokosi muganda wange esayidi eyo nga we nakusuubiza nti nno nja kubanga nkuwa update yonna enafaayo munnange ate esayidi eno ku mukulu munnange ate Bobi Wine ajjukira nti nno yawolekeddwako omwana mwenzi munnange ate omukulu n'alukoola esayidi eyo e South Africa munnange ate gye bali kakati nno nga boogezako okulaba akatambi ako by the way kabadde katwedinga wali ku mukutu ogwa TikTok abasinga bali mu kwebuuza bagamba omukulu Bobi Wine leero mirimu ki munnange ate gyaliko esayidi eno naye okusinziira wali munnange ate mu katambi nga boogezako okulaba lubadde ng'ali mu kutuuka munnange ate mu lukuŋŋaana era nga by the way nja kubanga nkuwa update yonna enafaayo esayidi eyo naye kansooke nkuweeko ko wali embeera nga bw'ebadde awo muganda wange mu katambi gabadde maanyi meerere nga omukulu munnange ate Bobi Wine ng'atuuka mu kifo wali. Erinnya ly'eddala era ensentamu oyo bwayimuka banga yikalumu nakulembera bange nakulembera gambo wakiraani mukwano wakiraani wagira kyago omwana w'embogo kaluluko mbuzo kawani kawakyago omwana w'embogo gambo wagiraani mukwano wagiraani Bagira chago mwana w'embogo bagira lobati omwana w'embogo musanja mufumbo yochagulanyi asembeza bonna mwetaaga atukulembere chago mwana w'embogo mbuzo wagirani wango wagirani bagira chago mwana w'embogo otambulana nigo omukwano ntambulani chago mwana w'embogo atukulembera bange ratuwangule atukulembere mikwanira tuvuganye bakusaba mukwanira muwulire otambule wamu ne chago mwana w'embogo kati musabira cha Webityo munnange ate webiri mu kutambula ku mukulu munnange ate Bobi Wine wali e South Africa esayidi eyo n'omukulu munnange ate n'alukoola bwe nti bwenkoze esayidi awo katugende mu maaso wali mwana mulenzi munnange ate King Saha mukyekinzekoko munnange esayidi eno mwana mulenzi ono abadde akyaliddekoko n'omu ku wa famire ye wali nga boogezako okulaba akatambi ako lunaku munnange omanyi abaana munnange obanga omukyayira ku ssomero olina munnange ate omwetikkira ku bintu esayidi eyo kubanga abeera oluusi ne byabeera amisi nga munnange oba ne byaba ayagala esayidi kakati nno omwana mulenzi munnange ate King Saha nkugambye emmotoka yonna ebadde ejjudde ebintu by'omwana muwala byabadde amuletedde bambi ate wali ku ssomero nga boogezako okulaba akatambi ako kabadde kakutte mu babiro okwetoola munnange esayidi eyo. bwentyo nno munnange ate bwenkoze okukyekingakokko ku mwana mwenzi munnange ate King Saha nja kubanga nkuwa update yonna enafaayo munnange ate ku muyimbi wo omuyimbi King Saha eside eyo kakasa nti nno video ogimpeera like kusate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba